tujukize ebimu kubimukwatako. Nobo Mayombo, munnamateeka, munnamagye, taata atenga mukulembeze, jiweze miaka 14 bukyangafa ngalumo Mei 2007, ku miaka 42, yazalibwa mwenda epo mu 1995 e Kabarore, nga yafiira mu ddwaliro erya Aga Khan Nairobi, Kenya, era magye yagaweererezaamu okuva mu 1985 kutoka mu 2007. Brigadier Nobo Mayombo yasomera Nyakasura School e Fort Portal, Nentare School e Mbarara, mu bugwanjuba obw'eggwanga wamu ne mu ssettendekero owa Makerere gye yagenda asoma amateeka. Nkozeseza gye yagenda kuba teyamala ku 1985 yavaayo ku myaka 2 ne yeegatta ku National Resistance Army NRA ne yeetaba mu lutalo lw'ekiyekero lwa Sinzire Luwero. Mayombo yali musajja mulambulukufu kuba olutalo bwe baaluwangula teyawugulibwa buwanguzi, yaddaye Makerere n'amaliriza degree mu mateeka gye yatandikako, nga bwe kiri mu buli ayagala okussa mu nkola amateeka g'asomye nti asoma diploma ku Law Development Center, yakikola oluvannyuma n'asoma masters mu mateeka okuva Makerere ng'essira litadde ku ddembe ly'obuntu. Mu 1994 amagye gaamulonda okugakiikirira mu Constituent Assembly eyateekateeka ssemateeka wa 1995. Wano yalina emyaka 29 ku ddaala erya lefnanti, era ye yali asinga obuto ku baaliyo. Ssemateeka omuggya bw'atandika okukola, amagye gaamulonda okuba omubaka wago mu paliyamenti, era nga 3 January 2006 bwe yalondebwa okukola mu minisitule y'ebyokwerinda ng'omuteesiteesi waayo omukulu, yalekulira ekifo ky'obubaka. Mayombo ajukirwako nti yalaba obugwa bw'engatto za President Museveni nga sibusibe n'akutama n'abumusiba. Yaliko akulira eby'ekikesi mu magye, era kino kyamuleetera obuzibu nga bakimussaako okulagira okusiba abantu abakwatiddwa magye essaawa ezisukka mu 72 n'obutaleetebwa mu kkooti. Nga Mayombo akulira eby'ekikesi mu magye, era ensonga eyabayekera ba People's Redemption Army PRA yavaayo mu kiseera kino. Nga ne Dr. Kano Kizza Besigye, abakulu abali mu gavumenti abataddeko akazito, bakimussaako nti akolagana n'abayekera ba Lord Resistance Army abakulirwa Joseph Kony, beyeegaana. Naye kino kyakolebwa bwe kityo kuba Besigye yali alaze nti okulonda kwa 2006 entebe y'obwa pulezidenti agyetaaga era yeesimbawo. Mu October wa 2005, Kano mu biseera ebyo Nobo Mayombo yalinnyisibwa eddaala n'afuulibwa Brigadier, era n'alondebwa okuba omuteesiteesi omukulu owa ministry ey'ebyokwerinda. Mu November wa 2005 yalondebwa ku bwa ssentebe bw'akakiiko akaddukanya New Vision, olupapula lwa gavumenti mu erina emigabo. Ku Lwokuna nga 2007 epo 2007, Brigadier Nobo Mayombo yadusibwa ku ddwaliro Kololo nga teyewulira bulungi, era kyazuulwa yayabika akalulwe ne kikosa ebitundu by'omubiri eby'enkizo. President Museveni yawaayo ennyonyi gy'atambuliramu Gulfstream 4SP okutwala Mayombo e Nairobi okutaasa obulamu bwe ekitasoboka, era nga lumu Mei 2007 ku ssaawa 9 ez'olweggulo yafa. Okufa kwa Mayombo kwasiikuula ebintu bingi mu magye, era wasibwawo akakiiko mu November wa 2007 okubuuliriza, nga kaliko Dr. Peter Mugenyi eyali akulira Joint Clinical Research Center mu biseera ebyo, Kano James Mugira eyali adumira ekibinja kya UPDF ekya tanka, wamu n'omusawo omukugu mu UPDF, bye baazuula babikwasa eyabawa obuvunaanyizibwa. Yazikibwa Kijura Kabarore District nga 5 Mei 2007. Kitaawe Kanoni James Rwaboni oluvannyuma yafa mu 2009. Mayombo yaleka abaana mukaaga okwali Kamlasi Nobo Mayombo 2 eyazalibwa mu mwaka gwa 2006 nga kati wa myaka 15. Abalala ye Nicole Kamchea eyazalibwa mu 2005, Natali Kabasweka eyazalibwa mu 2003, Isabel Bianjeru eyazalibwa mu 1995, Samola Orimi eyazalibwa mu 1992, ne Charlene Komontale eyazalibwa mu 1991, abalabirirwa nyaabwe Juliet Mayombo. Tulese Mayombo sikusikula meme z'abantu, wabula okujjukiza ku munnamagye eyali omuvumu
yafa kulunaku olwa lumo mei.